wegendereze aho bwe nyine ntute kunsonga gisinza kubusa maso gyinyine okongera okogera ko omukulu tulabye ko gravity aze abake ebintu ebinja olubyaza akogera ko wamuna abayimbi abalala baswira nti bamusinga kunayo ba munjogera yekale alaga nti tewali kugamba temwina kye mumugamba oyinza kyogera ko kigwe kubyo ulida about kyejo kugamba katula bwajanga nabiyogere bimubuze myaka gye. Okay. Ombuze miaka je? Ombuze miaka je. Nzili miengena kuzi miaka na mwena. Kati bya yoge abimusubirwa mukubanga mwana muto, bana bato, buli mwa bane gume. Juzi nali njogene Abba ngatuogera ho twali kunsonga za mugulira motoka. Abba nanga if you want to buy it, it is okay. Bato jigula tulinde munengo mulaba. Waluwe mbera. Abba wezeze miaka emeka. Abba wezeze miaka 17. Wow. Aina ni aina ni girlfriend. Eh. Irinda. Shop.